Tuzenga ba FDC, kulava ofisi ya fwe, wanga mlimu dochi medidini yezu kwa lako FDC, wana mkampala. So tuwade tuze kulava embele rigo, nye polisi chatu ganyo kugena. Kuwanga nomu doguche yeyo ongera, kufaya zicha alito na mazigasha alimato donyo kulava ndiba, bagunye chibizi jimechona chona chikola fiyo, chikavalinga, kulomu doguge na masu. Nye tu saba, bongere faya. Sobolo kuzigizo muliro guno batase mali ya abantu ne offices za abantu zilike bitu kubanga zina stawuse ejude offices za byabufuzi na dalaka tinge yange ya FDC esangibwa wana iraze mbadezo ya DP ne yokweri ya DP kweri ya FDC kweri so tusaba batase offices za abantu byabufuzi kubanga kwa kutambulira egwanga linatambulirwa ko bana byabufuzi ininya yo gwanta amanya ba mitadinja zibaili amandu chairman ex-secretary general wa FDC iranga nkolanga wa bakade Kampala Central Division. Oh. Hai dadi enyalo tata. Zaka kankwasa Juma. Secretary of FDC Kampala Central. Okay. Wala ikamaze. Tuli wano. Kustawo simuchibuga Kampala wano. Imbade nkuwa alamu kuwa bameba FDC. Abali wano. Kustawo simulimera ofisi za FDC. Ezavuka mlimo ofisi za Democratic Party ate kizimbe kino kiwanga iddewo ddala nno wano ebbaala eri akapande boyinza okukala njja kwongera maaso okalabe akaliko California ba bagamba nti oboolyawo bbaala oku okuvudde ekizibu kino ekiretudde omuliro guno okusaasaana bwe guti tetunategeera byonoonese mu ndoomu ensonga situnayingiramu n'abadde balina okakalabizamu ebyabwe twanakkirizibwa kuyingira olw'embeera eriwo byalaba ebyo bijja n'emmotoka ebizikiriza omuliro luwerya ddala kimu bibiri ekyokusatu kiraa kijja mpola mpola waliwo kiri ekiriko volunteer sport number 4 volunteer spirit 4 emmotoka ezo zijja okuzikiza omuliro osi okutaasa ne bafulumya omuseera kino bali wabweru bafubutuddwa munda eyo ne basibwa wabweru era buli gw'olaba akutte ekintu kyasobodde okutaasa nabyeko afuluma n'ensawo ye ng'akitadde ku mutwe nga tayagala bambi enoneke ejje olw'ebintu byebyo ebibeera mudowooza ti musulamu nnyo bantu kizibu kya bizinensi ewaawo mulimu office kakati offices ezirimu nga eya FDC n'eya DP mulimu ebiwandiiko eby'ekibiina mulimu computers n'ebirala byanatutegeezaawo ebinaamu ndoomu naye nga situnayingirayo ko tunamanya ki ekiriyo waawo kiraga nti mulogo kyaliyo ne poliisi kyakola ekisoboka okola nti etaakiriza omuliro guno obutayo kya bintu by'abantu ebiwera kale bo erigaddwa lino tosobola kuyitawo wa piki w'ebigere naffe baliwo jasibula kuba nti tuli bamawulire tuli mu kulaga bigenda maaso naye nga tewali motoka yadde pikipiki ekkirizibwa kuyitawo wano munabuddu soko gyotegeeza abantu ekibadde ogwosoose ku ssinti gwosoose ku ssinti kale basebo ne banyabo tuli ku kyabasa tuli ku kyabasa basebo ne banyabo batulaba nga sendege y'abantu batemedde temedde ekibadde mu kibuga Kampala saa zibaddenga bbiri ez'okumakya omuliro ne gukwata ekizimbe kya State House mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala abamanyi ekibiina kya DP we kiri jjukira we wali ne woofiisi ez'abavubuka oba eza FDC mu masekati aga Kampala kati bw'olinnya waggulu ku DP waliwo ekibangirizi ky'olengera wansi eyo bbaala ebeeramu abakyala banneekolera jjange n'abasajja abalala bazze okuwummuza ku bulamu bwabwe kati ebbaala gye bayita California naye ku California kwennyini ate waliyo neziwoteeri zine zifumba emmere omusajja takube emmotoka waliyo neziwoteeri ezifumba emmere kakiteeberezebwa nti omuliro ogwo gye gukolaki gye guvudde era ky'okulaba ebintu by'abantu entebe ziribweru ezo entebe za bbaala bwoba omanye entebe z'ebbaala mubaddemu abaasuzeemu kubanga bensanze okujjako interview bangambye muno mubaddemu abakyala nga bangi abaasuzeemu abakyala bano abatunda akaboozi jjukira yabadde sande yabadde sande okucyakala kuba kungi weekend abakyala banneekolera jjange ngenza okusanga nga ekibinja ekiri wali nti baasuze mu bbaala eyo naye engeri omulire gutandise okutulika nawo buli omu addusebuddusa okufuluma kibi nnyo temaali y'abantu eweddewo naye
Olise sanza akasera akazibu enkobe ezo okuziisa maduka atamala latukuka yambukere wali omuliro wali omuliro sanza akasera akazibu nyenso lacho la omuliro ngaguluddo okuzikirizwa wano kali che kiriwo muzikide guchayaka ekika nawe genyinyo okirabe kichapu tuke yandi gwe uja kuyongera kuja kuyongera uja kuyongera ndoza obuzibu bwavudde ngabwe nganti police okuyisa awe enkoba zino kuzingiza kichichabalete ku obuzibu nsonga lwaki n'omuliro olabanga kuludde okuva saawa bbiri tutuno twolekera saawa nnya kati bwe kubanga tekunnazikira ekyegezeezenenyekubanga tekunnazikira ng'omanyi omuliro ogututte saawa ebbiri okuguzikiza kitegeeza omuliro mungi katusabe ndoozi emaali y'abantu eyongera okutaasibwa naye bwe bityo ebibadde gina webale nnyo munnabuddu Lukenge Sharif yadde atutegeeza embeera nga webadde y'omu ku bansoose ku sini wano okulaba embeera bw'eri wano ku sitawesi mu kibuga Kampala ekika ky'olengera ekyo kiraga nti wakyaliyo omuliro wansi ne poliisi emmeroka eziwerako ziza okuzikiriza omuliro guno entebe zolaba ezo ze nkulengeza za bbaala zafulumiziddwa okuzitaakiriza obutajja muliro guno ogukutte wano ku sitawesi mu kibuga Kampala ekkubo lino laba otegeeza gambi nti ligaddwa tosala kweyongerayo abakyazikiriza omuliro guno oguli wano mu kibuga wakati wennyini poliisi nga bw'ogirabaawo abamu oli baliwo we bali munabuddu bizimbe nga bimeka ebiyidde mu kibuga bwogeraganya mu kiseera kino bimeka ebizimbe bikutte mu kibuga ebbanga ino kibuga 12 ebizimbe bibadde bingi ebikutte omwaka guno gwokuba ebizimbe bibadde bingi ekisooka abajjukira enatete mbitaala edduuka ly'emifaliso lijjukira bulungi omwezi ng'ogwokusatu awo lyatukulirawo edduuka eryo kyemifaliso abamanyi enatete saidi z'ekyemmanga waliyo firimu naye saidi otegeddeemifaliso eryo ne lyatukulirawo omwaka ngalikwata omuliro tubadde n'ekizimbe ekiriwa bannaani mukampala omwaka guno sebo nakakuniza onkadde kamaanyi makyagale ebizimbe ebirala ebikutta omuliro ojjukira ekasubi katale opposite amasiro awo waliwo amaduuka oba ebizimbe bitundibwako masimu computers biki mwaka guno nabo emaali yaabwe yasaanawo kwegamba ebizimbe bibadde bingi siza kumenera ekitegeeza omuliro gubadde mungi simanyi kyekirina okukolebwa oba ffe abakolyamu ffe balaga jjavu oba naye wegendereze buli kizimbe kyowulira ekikutta omuliro eitha ogenda kuwulira ng'abantu boogera ku bintu bibiri bwe gaba si masannyalaze bafumbirawo bwe gaba si masannyalaze bafumbirawo kitegeeza obuzibu buva ku masannyalaze nakufumbira mbizimbe naddala abafumbira mu bizimbe ebinene ekyegeera osobola okulekawo ensawo y'amanda mbutanwa nekwata omuliro jukira bulungi ebyabadde mu kisenyi ensawo y'amanda emu nekoleza amaduuka nga 8 ekyegeera kitegeeza waliyo ka restaurant eyo nawe batoyagala bijje naye amanda ago ogalaba gasigalamu obuntuntu ensawo esobola n'okumalawo wiiki nesuulawo ogenda okulanga ekutta omuliro kugamba ebintu bingi biyidde tambula kwaggulu eri tugenda kuwaggulu eno katuno mpolampola tulabe ekyemmanga eri wewatambula kale atugoberera ku CBS tuli mu kibuga Kampala ekizimbe kikutte omuliro kiyitibwa City House tegunazikira wewaawo poliisi yeekola ogwayo twala okwebaza ekitongole kya poliisi kikoze ekisoboka kyonna okuba nti kikimu kitambula bulungi nnyo era emmoloka ezo olaba ezo za poliisi emmoloka ezo aza poliisi ezo mbulira ku ki ekibaddewo nze mumbeja zalwango leila nga nkola mu Seven Hills omuliro ogwo ogutandise nga wentuli tubaddewo kubambadde n'abaana abakozi bange abakyala abakola street abeera
banaga wa streets kabera naye nga kigambibwa nti omuliro ogwo gwavudde amasanyalaze gyote gasimbyeko kasirabika gajjidde mu bungi ennyo oba ne gakola spark naye nga fire zizze bange mu budde era mu bungi kyemuva mulaba nga tekufunye nnyonyo zizze mu bungi mu budde era amazzi wega naye tumanyi lwaki kukyagaanidde mu bungi. Gorosa, if you get around California by a potato or Munyoguno. California bear at the way Yaka means. So never banga, good day. So Vidayo, California, you know, again, there is a very business here. Catanach Chivalentia, Masanya, the guys of Ramos Park. Gas parking, what the gas is a coach to Jordan, Chipatogambi. That's a song of me. Maybe. What? Who could a song of me? Tuliwano Kibuga Kampala baza gande boya ile namba sikui obeda nenu waliyo eh kula bandu wose street yo naye agadwe nanga bola beri la kadiri eri very wansi. Rigenda ku ya masen to divide na kasero naona kalembera bwetu weri city house ekigambo kicho kanchikulage ekizimbe bo kirabe ekyo kiriko city house house kijenyo kamusemereze ko ubuyonga kulize igiri buze buze ali ugenze gusasana amanga kaluda obade ruda. Yo pa side ji. Twitter one. Eh. Tukire ko kwanza. Nice. Sende baita. Don't you? Onye chizimbe atulaba abo nabula babo bantu chigeze mu kwata bari zigenu I'm going to go to the city.